ekikujja mu famire ya Katonda kugaana, ekikuteeka mu famire ya Katonda kukiriza. Kiwandiike. Katonda teyeetaaga bbaluwa za ddwaliro ezirimu amannya ge olyoke obeere mwana we. Katonda ayagala omukkirize. Bw'omukkiriza bw'oti ng'ofuuse mwana. Olaba n'abantu obuntu abali obulungi ne bw'oba ozze ng'oli mukozi obanga twali mukozi we naye ng'oli muntu w'ebbali naye ng'omussaamu ekitiibwa era naye amanaraga nti oyo mwana wange. Omuntu yenna ategeera bw'oba omussaamu ekitiibwa ng'alinako eyeekoledde bakale omuwadde ekitiibwa olw'obukulu bwe mu ngeri zonna. Bw'aba muntu mutegeevu akuyita mwana we era ennaku bwe zibula nga tolabika abuuza nti omwana wange yabulirawa. Kati naye ffe tulina olujja oluggule mu maaso ga Katonda olw'okufuuka abaana. Yesu kyavaga nti nze mulyango.